Ronald Wandera yabadde atwaliddwa poliisi mu kyekya kesa zonna ku lweggulo okuwerekera ku bakuguba gavumenti okugenda Bungereza okwekebejja ebitundu byajjiddwa ku mbiri gw'omugenzi ne Banda okuzuula ekyamusse. Wabula ekyewuunyisa abooluganda n'eggwanga lyonna ate Wandera kwe kuba enkyukira ng'amaze okutuuka e Nairobi n'adda eka ng'agamba nti yalemeddwa okukwatagana n'abakungu bano. Oluwadde mba okubuuza ku bafamire memba naye ndi famire memba ensonga za Nairobi nazitegeezeza famire. Kati gwe kitwale nti nkomyewo wa Kampala bali bagenzi. Kaseera katono ke yabaddeko nabo yatugambye discoveries ebintu bingi. Kubanga yagambye specimen ze batutte babadde bazikukusa bukukusa. Tezabadde declared. Nekirala waliyo ebintu ebirala bye bageze nabyo ebitaali ku scene. For example, wine teyaliko ku scene at first. Amata tegaliko. Kakati ne mu nyumba temwalimu mmere yonna. Maama wa Seina agamba nti kino kiraga lwatu ni gavumenti enabye yagala biveeyo bo bye batakkiriziganya nabyo kuba kumpi buli kintu kikoleddwa kifuula nenge. Naye singa saasobodde kugataganya kintu ekyo saawa zino eggwanga lyonna lyandiridde lyebuuza ani. Okitegedde kati olw'obwangu bwekyo okukwata ono nze nadde nina okulashinga okumanya ani agenda na kino wa ani amutumye era kuki era waavaayo omugaso gw'okugenda n'ebintu bino ki kati kyatuyambye wano nga famire sekendire ng'eggwanga okumanya nti kati twogera tumanye nti gundi yaalina kino na kino na kino. Kati ennaku ziweze nnya ng'omubiri gw'omugenzi ne Banda gugalamidde mu maka g'abazadde be Ekitubulu Entebbe era nga kirabika ennaku zikyali naye nnyina Alice ayongedde okuwera nti si wakuziika muwala we okutuusa ng'ategedde ekituufu ekyamusse. Alina ne Banda si wa famire yokka kusaawa eno Uganda yonna ekaaba. Kati we tukola disizoni ng'eyo tetumutwale tumuziike tujeemere eggwanga kubanga paalamenti bakiikirira abantu. Kati we bakisazeewo ne bagamba tetuziika kiba kitegeeza eggwanga lisazeewo baleme kuziika. Wadde alina ennyiike y'amaanyi nnyo okutuula n'omulambo gwa muwala we okumala ennaku ssatu nnamba naye agamba nti ab'omu nju ye bonna baagala okumanya ekituufu ekyasse ne Banda. Olunaku lw'enkya omulambo gwa ne Banda gusuubirwa okudda mu lukiiko lw'eggwanga olukulu era nga b'oluganda essuubi liba mu paalamenti esuubirwa okuddamu okutuula olunaku lw'enkya. Ye omubaka David Bahati ab'oluganda gwe babadde balumiriza okufunira muwala waabwe omusajja abyegaanye ng'agamba nti talina kyabimanyiiko. Nze Bahati silabangako omuvubuka oyo, simukubirangako ku simu, simusisinkanako, ate ne Kalangala eyo workshop sigimanyi, sigendangako ne Kalangala oba ku official duties or private duties. Ate n'omulamu bwange sibeerangako kayungirizi wa ne Banda. Tusaba nti poliisi eyongere okuinvestigatinga okulaba nti amazima gavaayo. Kati suubi abantu bonna libali mu lukiiko lw'eggwanga olukulu olusuubirwa okutuula olunaku lw'enkya.